Saivo kaswe bitambula ddala bulungi nnyo. Yes, nga bwe nabagamba nti buli wiiki nga tugikubye oluku mu mutwe ate tubeera n'omukugu Yisima Lubega ekibibi n'abeera nga tutangaaza ku nsonga naddala ezigenze maaso naddala mu wiiki tuzite ezikwata ku ggwanga oba ebyobufuzi mu ggwanga. Olwaleero no wiiki gye tutandise nga tuli mu kisiibo nja kusaba luli walangirira n'ogamba kumanda oba olw'okubisatu definitely nekibanga bwakyogera kumanda esibo nekitandika. So nja kusaba obuuze kuba naddala abayiganda bafe abaisiraamu ate n'obubaka bwa Ramadan. Bannanga abalabi baffe aba Gashumba TV ne baganda baffe abayisiraamu bane mwebale kusiiba. Ndoza nakoma nangiridde ne mbagamba okusiba kwa Mande oba lwakusatu era nenteeba netandika olwokusatu wadde sinze mwogezi w'obusiraamu n'eddiini ngimanyiiko era kinkakatako ate mwebale kusiiba ate bane mbagumya bugumya kakyenkana tusigaddeyo ewiikisi 3 zokka yo olaba tusiiba kya Mwami Museveni naye ate kino Mwami Museveni alina ekisiibo anti Mwami Museveni yatusanga tuli ekyemisana n'ekyeggulo tunywa cyayi nga tumunywa emirundi 5 ffe mu Buganda nga tetulya na kawunga. Nze n'akawunga natandika kaliirako mu kisulo nga tumanya akawunga mmere y'abasibe tetwalyanga kawunga naye kati abantu beesala akawunga abantu balya akawunga n'atuuka n'okuga nti nnyongera ffe tetwalyanga kawunga. Ekyo kijja kitya Museveni okuba nga yakireese? Anti Museveni yaleeta enjala, yaleeta obwavu, yatta ebyobulimi so nga Uganda eyimiriddewo ku byakulima. Uganda it depends on agriculture not Uganda only ne Brazil. Gwobadde okimanyi nti Brazil mu nsi yonna yesinga okulima emmwanyi. Munsi yonna yesinga okulima emmwanyi. Bangamba Uganda ekiseera kyatuukako nga egoberagana na Brazil. Bwekiri mu kulima emmwanyi ate n'emmwanyi zaffe zirimu akawoowo ziwooma nnyo za ttundu. Gwobadde okimanyi kati eno ensi esinga obutemu yesinga okulima bogoya. Nsi ki? Isirayiri kati yesinga okulima bogoya. Yesinga obutemu n'ate yesinga okulima bogoya. Kati eddirirwa ne Egypt erima nnyo bogoya, Misiri erima nnyo bogoya, ate era ne Brazil ndowooza oba nekwata kyakusatu oba kyakona mu kulima bogoya. So ffe wano emmwanyi gye tubadde twesigamyeko. Emmwanyi ebadde kikulu nnyo era ffe ne bakadde baffe basomera ku mmwanyi. Twalinanga n'ebyuma nga West Mengo Growers, East Mengo Growers n'ekibibi twakirina. Ekibi n'emityana kyali n'emityana twenanga n'ezigoti ezigoti oba mujjukira omugagga w'emityana kato zigoti naye yafa gavumenti eno yemwavuwaza yafe mu byeko ebyobugagga emukoze biti gavumenti oyo neno lwaki teyagala baganda wanyiza okusomera abaganda nga 15 betadde mu ttaka ng'ate bavuwaza ng'ate tebayambye ng'ate ebawadde emirimu ate bawadde ki? Sulaiman Kigundu ali wansi yebasa gavumenti eno yamwavuwaza. Sembule ali wansi yebasa gavumenti eno yamwavuwaza. Alina kampani ya Sembule. Sembule Steel Mills Nalukolongo ulidde yamwavuwaza. Zimwe construction gavumenti eno yamwavuwaza. Mukalazi construction gavumenti eno yamwavuwaza. Era bonna bali wansi bebasa. Haji Musa Katongolo waitoda gavumenti yaleke musudde bonna bali wansi bebasa. Ebavuwaze etya ng'ate emirimu tegiyingiramu direct gye bakola. Egiyingiramu gavumenti eno teyagala bannansi naddala Abaganda. Yeno bw'oba ng'oli musiraamu bw'oba ng'oli musiraamu yakukyayira ddala. Kati gavumenti eno enyumirwa nnyo bannamagoye Abachina abo balaba nti twayisiza ssente bwe ziyambe namagoye ziyambe Omuchina ne Sembule teri yali asinga kukola radio nga Sembule alina ne zi radio zibayita zimakula makula kituufu
ne Sembule zonna radio zaggwawo nga teri asinga kola mutayimbwa nga gwa Sembule. Nalabye ne kampuni ya Seroma nayo bagibanja kati bali kuwava munno basooka mutwalako TV. Gavumenti eringa yajja okuyigganya Abaganda ng'ate stroke busiraamu. Seroma ya mwami wava munno. Soloma simanyi nnyiniyo neneyo bagiri bubi kati batandise biyinzika. Poetry ali maziga gakaba gayonka kyebakola biyinzika. Wakati wana abatunzi b'enkoko tubadde namba 2 mu Uganda. Omu kojja wange nno yeno simuleetera obuzibu omwogera jamuleetera obuzibu aneka mwogere gundi Sekalaala aga Sekalaala kituufu kojja wange abo bebanzala bebanyonsa. Ne tubadde n'abalunzi b'enkoko 2 bokka wano mu Uganda ng'enkoko bwe zitava wa Sekalaala wa kojja wange zina kuva wa biyinzika. Nekye bakola biyinzika maama bamukuba emabega n'emmaaso. Baani abamukuba? Gavumenti emukuba emabega n'emmaaso. Omuntu alina kola atya? Gavumenti yali sosokola yali yagadde bannansi baayo. Nemanya nti bannansi baayo kati wano ffe tulina omwana muto nannyini wano nannyini wano mwana muto ne kati abo abaana be baagala okuyambibwa. Musajja wange Jona kuba omulaba mwana muto agabye emirimu aweza abakozi 10. Kituufu. Ne Jona tasobola kuyambibwa ate baali badde bayambibwa kwa mwana wonzalwa ya wano ate mwana muto muvubuka muto. Ne Jona baali badde bayambibwa. Ne Jona ayinza okubanga naye amabanja gamuli bubi n'owulira nti ate gavumenti eyambye omu China abagwira. Gavumenti eno eyagala nnyo bannamagoye. Lwaki? Simanyi. Wakati abo bonna bemmenye tekuliko muganda wange okugjako kojja wange aga Sekalaala. Naye gavumenti esudde abantu. Nze nakubalidde abantu abeebase emagombe olwa gavumenti eno okwata ne ku mutwe. Bali wansi beebase naye nga baafa butayambibwa, baafa mabanja ga revenue. Ate abamu ebintu ne bibatwalako nga Soimanyi Kiggondo baamusuula buli kyabugagga ne bakitwala, ne banka y'Egulyenirani ne bagitwala kifuba ddembe, buli kyabugagga kya Soimanyi Kiggondo ne bakitwala. Ono bamulanga lwakuba Muganda ate lwakuba Musiraamu. Awo wennyini tubadde tukyali ku nnyanja olabaseba ne bannyaba batulaba naye nga abutuukidde olwaleero nga omukulu MPUUGA Mathias bamujje ku bwa kamishona. Bwakyogerako ko n'ogamba kijja tuukirira finally kituukiridde. Kino kirekawa ebyobufuzi bya MPUUGA ye kati oba asaana kayimba nti la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadu Rasulallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Mungu amusasire. Sikulimba MPUUGA kasana akayimba kasana era kekamugoberedda kekamugenderako. Era njaga buli olaba MPUUGA mugenzi la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadu Rasulallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadu Rasulallah oba Mungu amusasire. Kati MPUUGA eyo gyalaze avudde mu mapu y'ebyobufuzi. Nze nagamba ano nga ntandika nenga ekisudde MPUUGA malala kwemanya kwematira na lujogojogo tagambwako. Era kyovulaba waliwo sipiiki y'owekitiibwa Dani Muliika nagyagadde nnyo. Dani Muliika owekitiibwa Dani Muliika katikkiro wa Buganda former katikkiro wa Buganda era yayogera nganzi namugaa nti MPUUGA alina okunnyonnyola alina okumatiza bali naye ng'ekyaleeta MPUUGA ebyo byonna kubuukira etokota buteekuza buteewa kitiibwa
nze nagamba negomba nnyo bannabyabufuzi abafa ne kaadi zaabwe n'atayitamu naye ng'asigadde ne kaadi ye asigadde ne kaadi ye ng'owekitiibwa babirye Kabanda owekitiibwa gundi sajja lyabeene emakindi Dokita Lulume Bayiga emukono bamuyita n'agamba ndi wa DP era nfiira ku DP ne DP ogiraba ne Ssenkagale waayo ne banatu naye Dokita n'awangula Muyanja Ssenyonga bamuyita Banuupu n'agamba nedda nfiira ku muvumenti yange era n'agwa ne kaadi ye olwa muvumenti Kasozi Ibrahim FDC bamuyita n'agamba nfiira ku FDC era n'agwa ne ku kaadi ye twagala abantu bwe batyo abayimirirawo so Mpuuga ekimukuba kutagalatagala na mululu nabutasiima kyalinawo ebitaano bino okubeera nti no bamuggyeko naye n'ebitaano bye n'agenda nabyo tolowooze nti no bisobola ate omuyambako okukomawo tebikyasobola Mpuuga nagambira wano ne bwajjamu empale takyasobola kudda Mpuuga alina genda nakayimba kaffe nti la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadu Rasulallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Mungu amusaasire azunga ente zifa abantu baluwala abantu batyalya ennyama kati atamenye kyakola tategeera ne kyateekwa kukola ente z'abantu ate no be basenga n'ente ne banne bajja mu kyawo ente z'abantu zifa abantu bafiiriddwa ente naali mubiri azunga tunuulire Frank Gashumba naye yabadde mukunzi nnyo era musaale nnyo mu kulaba nti emukatula mu ntebe Frank Gashumba okuggyako ekyannabukeera kyokka ng'ate nange namuyambako ulidde n'abantu ne batuyamba kiki yali akulembedde naye yakola ekibiina kye eky'ebyobufuzi nga bakiyita batya bakinkyerabidde neri sisimuka sisimuka tekyali kyabyabufuzi kyali kyabyabufuzi sisimuka Uganda yakifunamu abantu babalinga 3 mu 5 ulidde yakolako ku kibiina ky'ebyobufuzi nga ye kagusogola kagutunda kagunywa kagulanga ulidde yakolako ekibiina ky'ebyobufuzi sisimuka so tiimu eyo tesobola mutuusa mu buyinza terina kyesobola ate Katonda nga anakolimira akule waliwo kati nze nina abantu bemanyi babeere mu movement nga basobola okukunga abantu kati nayinza omusajja gwenkya wadde wa movement bamuyita Meja Kinobe kino oba Meja Kinobe oyo oweruweero oyo ne bw'aba akutta akazindaalo akwata akazinowulya ne mukyala gundi mukyala Seninde saabakunzi wa movement mukyala Seninde nga akutta akazindaalo ayinza okujjako abagoberezi so abo MK beetaaga abo senga bagenze naali kaabye Meja Kinobe James Kinobe ambassador bakati we Congo ambassador nga yakutta akazindaalo tokkiriza kuba akulaga wali obunafu bwabwe n'akulaga ebiremye n'akulaga ne gye muvudde buli omu wona nayo nokkiriza so MK inakola kyokulaba nti nno talina nti Katonda nga n'akubonereza era yamuwadde magi meereere tetusobola gamba nti Frank Gashumba asobola okukungira abantu nga bwe yakungaani omwana we kennyini yamulema omwana Frank Gashumba simanya yaani Shira Gashumba atambula n'empale n'aziraga ebweru abasajja abakyusa ngaaki be bamugana n'okugejja ulidde gwe omwana gweweezaalira akulema n'akuvuma n'akusensebula omwana n'ayambala empale mu lujjudde
kati anakunganyi asooka akunga Shira Gashumba nga tanabagenda mwemuke asooka atukungire Shira Gashumba. Shira Gashumba tamanye bibambala Shira Gashumba tamanye bibambala tamanyi nti empale nika akomunda tebakaleta mu lujjudde kakomana mu kisenge asooka ayigiriza Shira Gashumba bwe bambala asooka amugye ku bwenzi asooka amugye ku biragalalagala olira gyakunge bannayuganda yaga tubeere nga Shira Gashumba abantu baleke tumanyiira abantu baleke tumanyiira asooka akunge muwala we asooka akunge muwala we n'omwana yakulema ng'okyali mu nsi kati senga Gashumba afiira awo amuleke eddaani kinage nti neebaza mwami Museveni yatuterereza abaana be teri mwana wa mwami Museveni gwetegomba okujjako Muhoozi yekka abantu gwe batayagala Muhoozi bamwagala teri amwagala sebo abantu beddaala nga basanyufu owaba abasombe ab'Enkumi 5 abantu emasaka nga kati Masaka tufune sente wali wazitoola tutwaleyo ekikyola byo batajje era ababadde okunaffe tujja bafuna ate tuyinza nobbakubiyamu emirundi ebiri waliwo yagambye nti nno bakize ne Bobi Wine ayite mu buyisi Bobi Wine bamukkirize ayite mu buyisi nga takunze nakunga ayite mu buyisi oba jje nga akuba ku jjambo bw'ati katusobola kuddira Frank Gashumba Shira akulemye ate no Balamu mwebazaako kimu wadde yalemera mu katishaati akamu naye akuumye amakaage omuntu osooka kukuuma makaaga nakunga makaago amaka tegasobola kukulema noga nti onootereza agatali gago oba batali babo awo kyovula nti ate neebaza ku Balamu Balamu wadde mubi nnyo nenkwebazaako okuumya amakaago n'abakyala bo nti nno kuba nalabyo abantu bavuddeyo n'okwataakinga omukubiriza puroguramu mu radio CBS tolowooza nti nakabondo akababaka naddala abava mu Buganda akakyayimiridde naye kasobola omuyamba na Masaka n'abeera w'amaanyi nnyo tekisoboka nze nagamba siri wano ekiganyi ekyononya ebyobufuzi byawaffe wano kwe kunyooma n'okukkiriza nti gundi alina kyansingako ekyo kibonyabonya MPUUGA oyo omwana w'emagere Bobi Wine bakyamuwulira buwulizi najja kusuula abantu eddalu ajja kusuula abantu eddalu omuntu atuuke n'okutandika nga ayogera Bobi Wine ng'alogota na Bobi Wine ajja kutuuka okusula bamuyite n'omulogo bagentya kati yasendisa amayembe byakola si bibyego bategena okuga nti kati aloga n'okuloga omuntu ajja kutandika kati MPUUGA oyinza n'omusanga awoza Bobi Wine omanyi ekintu bwe kikuyitiraku buli ddakiika kyolowooza kyoloota ne Bobi Wine MPUUGA baakola ensobi nze nagamba eyasooka MPUUGA kulumba mwana baali badde basigala mu bibiina byabwe ne basigala mu DP zaabwe MPUUGA oba alina amaanyi oba alina ekitiibwa era yali wangudde kuba by the way ne baswalirwa eva match bamwendosi ngene yasigala mu kibiina very good n'asumaanyi basaalirwa yagamba bannange bamuyita kuba Bobi Wine yatambulanga ne basaalirwa ne bamuyita n'abagaba bange nti nsigadde mu jeema twagala abantu ng'asumaanyi basaalirwa abayimirirawo niye abo ba MPUUGA Basegona Babedi Bwanika Bamuwanga Kivumbi
abatayimirirawo nze naggambirawo ne mu kusooka nti abo baali bakimye kaadi mu kulabako abasajja bano NUP ebongere kaadi omwaka ogujja bakomerewo ku kaadi ze NUP oba ezimba abaayo abapya ngeyongera baani naddala for example Mwanga Kivumbi ababaka bwe bati tesobola zibongera gwe bwobeera tesobola zibongera kyerabyeko kimala tesobola ate kati kaadi ya nuupu bana abanuupu munansonyiwa siri mwogezi wammwe egenda kuba nkambwe nnyo egenda kuba nkambwe nnyo era ku luno anafuna kaadi ya nuupu ajja kwesonako egenda kuba nkambwe ate nuupu luli teyaleeta abaka 62 leero eyinza okuleeta 10 leero eyinza okuleeta 10 nga tulaba ne MK project eze n'amaanyi nze nkugambye oli omwana Bobi Wine nze nagambako lumu oba nakigamba gwe oba nakigamba Farouk nti Katonda yali agaba emikisa yagigabira abantu wakiŋŋamba nakigamba Katonda yali agaba emikisa yagigabira abantu babiri oba obaagala oba tubaagala yagigabira Bobi Wine na Mwami Museveni teriyo mulala ono gwe yawa mikisa tolaba oyo MK mwana wa Museveni talina kyasobola kukola ku nuupu wadde ogezaako obugeza bwati nga yayuguumiza Masaka talina abo babayugumye basombye basombe babawadde 5,500 talina kyasobola kukola abo abadde bayala ababadde kulaaleyi babadde bayala njala eyabaleese basombye basombe njala kiyaba era obudde obatunuulira njala kye nga kwabadde kaya badanyirira nganze nedda kwabadde kaya badanyirira nganze njala yabadde basumbwa bonna obwedde obalaba njala ulidde ebyobufuzi bye obiraba otya ng'obudde buno atandise okukuba enkuŋŋaana zitulowooza naddala za byabufuzi oyo mwana naye Katonda yamukolimira nga Abedi Bwanika ate Katonda be yakolimira MK na Abedi Bwanika Muhoozi Katonda yamukolimira na Abedi Bwanika bakolimira omanyi Katonda eddiini zonna alina basumulula ate alina bakkiriza ate alina basibira mu wantu Abedi Bwanika nze nawulidde alumba Bobi Wine yamulumbye bubi nnyo Abedi Bwanika akwasa ensonyi oba takyaswala Abedi Bwanika abadde adibye mu byobufuzi musajja yesimbawo kone kuwa pulezidenti nga yafuna obululu 35 mu Uganda yonna nedda ssebo Abedi Bwanika yafuna obululu 35 mu Uganda yonna Abedi Bwanika yakolako ekibiina nga bakirimu aba ono omukyala Winnie Nalusiba omu ya president omulala ye vice byonna nga byebyo Winnie Nalusiba mukyala mukulu mukwano gwange nnyo wa DP nga bakirimu aba era Winnie namuddukako Abedi n'asigalamu era ekibiina kya Abedi Bwanika akirimu ogu kyeki PPP isimanya PPP akirimu ogu Abedi Bwanika yese kulitale yetuzaala ye buli kimu akirimu ogu olaba n'abafamile balabirira bagano kiyingira Abedi Bwanika ekibiina kye akirimu ogu badde sikamanyi Abedi Bwanika ekibiina kye akirimu ogu yatuuza delegation conference olaba ne famile ye ne famile n'abantu baliisa balinako obuvunaanyizibwa bagano kiyingira bwatuuza meeting z'ekibi nakyo kiri mu iPod nakyo oba mwekiri omu Abedi Bwanika namutya n'agenda okwesimbayo ku bubaka bwa pulezidenti ku bwa pulezidenti mu Uganda yonna n'afuna obululu 35 n'avaayo n'agamba nti akalulu kabadde kalungi nnyo tekabanga nawo nga tebawera bantu bakyalo gyava okuzaalibwa ne n'aga akalulu kabadde kalungi nnyo era yagenda nga balayiza Mwami Museveni nawe ne ripooti n'atwala ne mu mmotoka ya Mwami Museveni n'amukwata ne mu ngalo n'awaana akalulu kabadde akalungi yakolokota Bobi Wine ate Abedi Bwanika bwatyo wano yeepankira ku Kizza Besigye
nenga Abedi Bwanika mwana kukiza Besigye. Abedi Bwanika mu byobufuzi tafirwanga wadde kapa. Abedi Bwanika mu byobufuzi bwe tafirwanga wadde kapa. Ne Kiza Besigye baganda be batano. Kiza Besigye afiriddwa ebyobugagga byonna. Kiza Besigye afiriddwa amaka. Kiza Besigye kati walabye tiya gas yamwerula omutwe. Kiza Besigye tiya gas yamwerula omutwe. Tiyali badde nanviri kati. Nanvi kati. Ne bakubanyo Kiza Besigye tiya gas. Enviri enzirugavu nazinuna mu zonna. Nekujjako envi. Nekujjako envi. Si bukulu. Nedda si bukulu. Tiya gas gwe bakuba ennyo Besigye yamuleeta envi. Era Kiza Besigye sate bamukuba tiya gas senga kyene enviri enzirugavu mu mutwe. Ne bamukuba nnyo tiya gas n'amuyingira mu bwongo bambi. N'amuyingira ne mu nviri. Kitegeeza tulowooze nti ne bwe bwali n'aletera okumera envi. Tebamukubye kwenkana wa Besigye. Wano mu Uganda Besigye bamukuba nnyo. Wano mu Uganda teri muntu gwe baali era tiya Besigye ng'omututte mu ddwaliro. Buli wamu oyinza omunuunamu tiya gas ayinza okuvamu ne pipa nga 10 eza tiya gas. Bakubye Kiza Besigye tiya gas. So senga tiya gas senga ali okay. Senga ali okay. Ne musajja atolaba akaddi aweddeyo tiya gas ya mukaddiyiza. Kuba tasinga mwami Museveni bukulu. Tasinga. Kiza Besigye abadde akyali mwana muto nnyo. Abadde akyali musajja muto nnyo. Ne tiya gas. Ne kati nawulidde Abedi Bwanika. Abedi Bwanika akola mirimu ki emirala nga ogyeko ebyobufuzi? Abedi Bwanika dokita ye mutendekege mazima. Wa bisolo. Ne era ebyobufuzi bye bimuyimirizaawo. Kuba sikiwa nti alinayo wadde ne kafaamu. So dokita w'ebisolo yalisoose n'atuwayo ne kafaamu. Simulabanga ko wadde ajjanja bikumbwemu bweti. N'embwa zitusumbuwa okukama olw'obukamazi. Tavayo nga nti oba tutte ku mbwa oba tukole tutya. Wulidde. Ekuwa wa bisolo dokita mutendeke. Wa bisolo. Niye Abedi Katonda yamukolimira mu byobufuzi. Tasobola kubeera successful. Era Abedi senga abadde n'obwenkanya n'amazima buli mwezi yali wadde ng'ekibiina kya NUP miliyoni 5. Ku musaala gwe n'akwata 5 n'aziwaayo. Miliyoni 5 n'aziwaayo. Kuba ate bakuba NUP Abedi teyali badde mbaka wa palamenti. Ali tasobola kujja kuwangula. Tasobola. Kuge Katonda ali agaba ebisiraani byakkirako wa Abedi ebyobufuzi ne bibuna ensi yonna. Ebisiraani by'obufuzi Katonda aba abijja mu ggulu byakkirako wa Abedi ne bibuna ensi yonna. Abedi ne bw'oba omutunulira olwo omulabamu ebisiraani eby'obufuzi. Era Abedi abakuba mwenkanya nga mwesimbu buli mwezi yali badde awaayo miliyoni 5 n'aziwa ekibiina kya NUP. Tugenda jiwumbawumba katono kubanga ka speed kangi nnyo. Atwogere ku MK project nga project. Yatandise ebyobufuzi ebiri active. Kyesimanyi obe amagye yalekulidde ate nga bagamba tusobola kwa acting politics nga atoli munnamagye. N'ekyo tujja kireka because eggwanga bwetyo bwe liri. Naye tulabe tutunulira akalulu wakanatuukira 2026. MK project olabe nti nno kuba amaanyi gerina teziyizibwa. Bwesalawo okukola lukuŋŋaano oba egenda n'obukuumi bwayo. Tulowooze nti ne opportunity gyerina eyokubeera ati neina obukuumi ate teziyizibwa kukola lukuŋŋaano. Ejja tutuuka nga esisa abantu bangi nnyo mu Uganda okutwaliza awamu nga erina obuwagizi bw'amaanyi nnyo okusinga ebiina ebirala. Ebyo byonna bwonna bukojebwa mwami Museveni. Omanyi olina engo bwetabuka n'abaana baayo batabukira. Engo nga yatabuse n'abwayo butabukira. Kati mwami Museveni omwana ndoza yamwesibako nnyo n'amuleka engo zimutabangule. Kati byonna byolaba nti Muhoozi alina amaanyi wayagala wakuba gundi tavanga mu magye akozesa motoka z'amagye
akole bwe Museveni gwali omulabi Museveni mu bantu wadde atukigomeza naye muntu atasinga empisa mu bantu Museveni wadde atuletedde obwavu asibye abaana baffe atuse naye ate empisa ali omu ku bantu abasinga empisa mu bantu kikkirizo bato kyagala atya kuba Museveni wa mpisa bantu bayinza obutakitegeera omanyi bayita empisa kirabika engeri gy'onnyonnyoddemu si kitegedde empisa kati kankweyo kimu ekya Museveni abaana b'abakulembeze baba n'effujjo abamu batukana ekiseera nga baagala kwonoona mu nguudo mu kifo ky'okgenda mu toilet nga yagala kwonoona mu nguudo naye teri mwana wa mukulembeze wa mwana wa Museveni yali akoze ku ffujjo ekituufu okiraba teri mwana wa mwami Museveni yali akoze ku ffujjo ate n'akola ekyebbeeyi ekisingako buli mwana n'amufumbiza so yali badde agamba nti ndaba nina ssente jasi omu ye yavuddeyo mu bufumbo naye nga yafumbirwa ne bw'atali badde wa mwami Museveni bavaayo ekituufu n'afumbiza abaana be ate mu makubo amatuufu ate mu nkola ey'eddiini mwami Museveni ajja nnyo eggomba alinayo faamu naye tasobola kutuuza lukuŋŋaana nga tagenze kusaba mwero siwalo naye asooka kusaba kyamanyi wero siwalo era n'amuleetawo n'amukkiriza ezo nazo tuyite empisa tasobola kuba lukuŋŋaana nga tasabye era ne bw'omulaba olukuŋŋaana asooka ne bw'aba agenze mu wantu asooka n'abuuza kyamaanyi wano yaluwa ajja atukkirize ekyakikola nnyo so nga yali wadde emenge bina nga tabibuuza era ne bwaba kyamaanyi nga babaganya akuyita nabwa muganyi waki mujjali anyinyonnyole ekyo kyo kimwebazaako kituufu tuyinza okulwa okufuna omukulembeze aliba n'empisa nga mwami Museveni wadde atukoze ebikolobero atemudde atuletedde obwavu n'empisa zazirina oba omwagala oba tomwagala kituufu kati mwami Museveni yaga kulaba ngaomwana wamususseeko gwe towangayo mwana wo n'ogamba bamunkubire mwatereere kagende alooza ebyangu kagende akiwulire ne bwaba omwana wo waka ogayowana isima alwana naivani oga n'omwana oyo sano bamunkubira muleke bamukube juzi yalwana ne mutogo naye ono gwalwanye naye aleka amusobola muleke bamukube kati bwe yawaayo omwana Muhoozi bamuwaayo tomulaba nnagenda beera wanjawulo mu byobufuzi because talina kyagenda kukola abantu abamuliko bebasinga omobilizinga abantu wano eno muli Balamu Frank Gashumba bonna mbajjo mbanafuya nnyabo Balamu omunafuya Balamu asenga bugagga ne Balamu yansanga mu byabufuzi ebyanjawulo ebyo bikituufu asinga bugagga ne yansanga mu byabufuzi ate era Balamu yali mwana wange nga tuli mu FDC Balamu yabeerako mu FDC ennyo n'amaanyi gojja omujjeko interview yali tayagala Museveni nga tubeera mu FDC era n'ekivulu kye twasooka okutegeka ne Balamu naliko nga tukitegeka twakisooka nakivubo Balamu nga naye atagadde yali mu FDC 00 bugenda omubuuzi oba obuuza abamumanyi nze nategeka ne Balamu ebivulu 2 nebisalafe ekyasooka kyali nakivubo twakituuma Besigye agabudde n'ekyo twafuna abantu ekyo twakitegeka nze Balamu ne mukyala Betty Kamyana Misango ekyo twafuna abantu naye ekivulu ekyatusala nenva mu bivulu twakitegeka Masaka ku kisaawe ky'ennyendo Masaka mu tawuni waliwo ekisaawe ekinene oba bakita Masaka ku recreation ground ekyo kyasala ffe nenva mu bivulu so tasobola kukunga bantu tasobola kubeererawo MK tasobola Balamu omanyi n'okukunga kuno abantu basinziira
kati Balamu okujjako okutegeka ebivulu mpozi ng'akunze bayimbi Balamu asobola abayimbi era abayimbi twabalabye Masaka nga bangi Balamu abayimbi abasobola kyokka kyasobola ne Balamu obadde ne ssente ani gwe wali okutte ku mukono gw'onoolagako abantu ebyo nabyo bigira abantu obadde ne ssente omugagga muvundu ekituufu lwakuba bamulogera mu katishaati kabbulu ndoza kali mu mayembege ako katakyusa ak'ebikuubo ne Balamu mugagga muvundu ndoze omusawo yamugamba ako katishaati tokakyusa ne Balamu mugagga muvundu ne Balamu ku nsi asobola bayimbi twalabyeko ne bannayafuzi abamu bali mu NRM nga Franka tumwebaze Franka tumwebaza nti oyo family ya family oba ayita mukyala Museveni senga oyo ate Franka family friend ate Franka tumwebaze ono yabera mu Kampala n'akidobonkanya kiki kyakoze kati minisita wa byabulimi Kalusu afuuse Kalusu oba yamulese n'omuleeta oba yamuwendudde Kalusu afuuse Kalusu minisita w'ebisolo Kalusu afuuse Kalusu ali mu byabufuzi